الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Tarawehe, swala etabusibwa maso mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani nga guno gwa mwenda ku kalenda y'Obuyisiraamu. Banji bajetabamo n'ekigendererwa ekyokwenyagira ku mpeera okuva eri omutonzi naye abaffe eswala eno etegeeza ki eri omuyisiraamu. Swala tisalawayahi ye swala gye tusaala oluvannyuma lw'okusaala swalat ishai mu mwezi guno ogwa Ramadhan, nga mu myezi emirala tugikyusa amannya ne tugituuma swalat tahajjudi, swalat witiri, naye mu mwezi gwa Ramadhan yo specifically tubatu sala swalati tarawehe. Oluwulidde bino okuva mu basomesa n'abamanyi b'eddiini, bano tubabuuzizza lwaki omuyisiraamu teyandisanye kusubwa swala eno. Tarawehe si ya buli mwezi nti ebeerawo, kino kijja lumu na lumu, era bw'abanga asubiddwa okubeera nga asaali tarawehe aba asubiddwa kintu kinene nnyo, era kyatayinza kubeera ng'asuubira ate omwaka ogujja nti ayinza okukisanga. Swalati tarawehe eyina emigaso mingi nnyo mu Busiraamu, era nga singa omuntu obeera nga omanyi emigaso gino, omuntu teyandibadde ng'agisubwa, kubanga ebirungi bino tubyetaaga ate naddala mu mwezi guno omukulu ogwa Ramadhan. Obulungi obuli mu Bayisiraamu okwetaba mu swalati tarawehe naddala mu kisiibo obulungi bungi nnyo era tebuggwaayo. Era swalati tarawehe tuyamba n'okubeera obumu ng'Abasiraamu, kubanga tusisinkana ne tubeera bangi, bwe mumala okusala ne mwetoolerako ku salaamu, oluusi wabeerayo n'okubuulirira oluvannyuma lw'okusala tarawehe okutonotono. Mulimu ekiro ekya Lailatul Qadri, ekiro ekyo ng'omuntu yenna gwe kiba kikwatirizza ne kimusanga ng'asinza Allah subhanahu wataala afuna empeera nga nnyingi nnyo okuzaama. Wabula bano bakkiriziganyiza naffe nti ennyiriri ezaasimbibwa ng'ekisiibo kitandika zaawukana kw'ezo ze tulabako nga kiggwako, era nga baliko okuwabula kwe bakoze. Ebiseera ebisinga layini zikendeera mu nnaku zino, n'osanga ng'abaasooka okujja abangi ennyo nga layini zijjulanga ng'omuzikiti kumpi gwagala kujjula, okusinziira ku bugazi bwagwo. Ogenda okulanga bagenda bakendeera bagenda otuuka mu nnaku ekkumi ezisembayo ng'asigaddeyo layini bbiri oba layini emu n'ekitundu, ekitali kirungi era ekitali kituufu. Obubaka bwe mpa abantu abo, kakati gwe n'okola ate n'omala n'ogayaala, awo oba ogoba weefiiriza. Natandise n'ekigambo ekigamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti emirimu gibalibwa ku nkomerero. Kakati bw'oba totuuse ku nkomerero gwe n'okoma wakati, olinga yali eyeegezaamu obwegeza nti kandabe ate n'omala n'obivaako. Kifuka ekyenjawulo naddala mu biro kkumi ebisembayo, naddala ennaku ez'ensuusuuba nga 21, 23, 25, 27, 29. Era singa omuntu amanyi yandibadde nga wadde ennaku ziri yazisaala, ate zino yandiyongedde kuteekamu ki maanyi. Naye abantu abasinga bagwamu amaanyi ne balowooza nti ndowooza empeera bafunye nnyingi, kati beetaaga kubeera nga balira kisinga ne badde ewaka, ne bagenda oluusi abamu bawulira bali ku mipiira, abalala bali mu kulaba buzannyo. Olw'okuba ng'eswala eno ebalirirwamu empeera nkumu okuva eri omutonzi, bano basabye abalina abakozi okubawangamu omwagaanya okusobola okugyenyigiramu. Kwegamba bakama baffe bandibadde baakisa nnyo, tusaba mubeere baakisa nnyo gye tuli naddala mu mwezi guno ogwa Ramadhan, mututeeko ng'obudde bukyali tusobole okubeera nga tuddayo ewaka twetegeke tusiibulukuke n'abantu baffe. Kanaye bw'obeera nga olina b'okozesa, beera ng'obasaasira, omanye nti nno bantu beetaaga ibaada ng'eyo. Naye omuntu okuba nti n'alemedde ku mulimu ibaada n'atagikola ku lulwo, ekyo omulimu guyinza obutabeeramu baraka. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.